okuba kunyenyo olaba nti waiza wauno okutianga labika executive director ye nyini atia abali mu legal department ebiwandika bimu taiba waiza na biwa weleza agenda bugenzi ku police na YGG kiraga okutia wadabadi ye kuweka mu bintu nga COVID ne olaba nti waliwo okutia kino kubanga legal department yayingiramu kawukumi yesonga lacho labanga recovery obokuwoleleza KCCA kutono nadala ku properties neza eza public zigenda nga bakoze eki ngoli wazitutte oline wajabu zinge nkuro kya jitwala twali wode kitulaga ku record ndi KCCA video ne bakone chekolo kujako okubanti executive director yaliko yatekawo audit okunyeza ku property for example yankuruma ne okuba audit we yavayo ne barwe zibade siwanyisiganya ngurabate ngate KCCA etekoze kya amanyi kulaba ngetasa takeryo ni wakubade nga tulabye nga cyane bamu ne kyekurubira mwawe burumira ndadala mu legal department oba lawyer mu KCCA okubanti te bade kuruda lwa bawamba oba baba KCCA bibatu wano mu committee obiwuliriza olabanga abawolereza ababbetaka tebawoleza ate KCCA kati kituwa enkizo okunonyereza ennyo naso tusabye ku record twabende ku opinion ki ku obwabuzi ki dabano bade bawa KCCA aine tulabanga ne ideruse ebiwandike mwaga bakangende bugenzi ku police kikulaga ntabi kana ejili atia abamu kubakola nabo monda twagala kunonyereza paka ku kinyusi okulaba dala biva ku kyo kubanga KCCA eruzinga properties bade ko community projects committees abantu ngedwaliro ekyo kulala kutunya enkozesa yentobazi ne licenses webwa ebifo ebimu ngula ebifo byacho siwa enkozesa ngati boli bulambo lukufu so akumanya ati abafe kyabawo kitya era kikolewa kitya kuba bibaga ba permit ne wak permit biba approvinga projects nokubabuza ko bifo ebimu ngabaga ati bamanyi nabo te bamanyi byacho kabitya era bya amanya byawanyisiganya bitya amanya so nga kosasi tugezako kunonyereza atuja kufaga nokuba nti tubituka kondo kulambula ebifo bine byogerwa kubaba mtu mabuza ndi chechi liwandi twaliwo bondi ateba director bagate bamanyi kati anabo wala license abaliyo ayifa imwe byachu siwa oga chechi liwo ndi alite tumanyi olabanga ibuzo bino ne answers bawa zikuota ndi ate twe era ndabi ntaisi okulabanga report ya auditor general ntufu ku bintu byatulaga kubanga yateka ya murugunya olo mosi ku buli kintu buli sentence baba buza teba naba kuba nze kunze nga mpuliriza sina uliamu answer ganti bazinyonyodde era ninze kuba nti kwa kwanti committee kyali mukunonyereza ne olaba nti ebibuzo batamu bichi bitamu etamu ne kitumaze kitukubye chikwe kubanti tewaliwo manyi gatekebwa okugamba nti ebikole bobo bine bibaba wambyeko waliwo okubyeddiza kiba kitegeeza nti ababi bano babi wayo bagenderedde.